فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. الآيات. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شنوك الله سبحانه وتعالى نعم. Tumwebaza Allah kutusa kulina kulino olwa Ashura omwezi ogwa Muharramu olunaku lw'ekkumi omwaka lukumi bina ana mukaaga. Saba Allah subhanahu wa ta'ala akirize okusiba kwa bonna bonna basiibye olunaku luno era abeere nga atusaasira atere baraka mu bulamu bwaffe bwe tusigazayo obutono era asaasire bakadde baffe bonna abatuva ku maaso. Mpozi muganda wange Sheikh Abdulhamid naye anziza okumpa akakisa kano tusomeseeko katono nnyo. Bikwatagana ku lunaku lwa Ashura. Twatandise olunaku lwajjo lwadde lwa mwenda lwe bayita Taswa. Aya z'ensomye zonna zikwatagana ku program gye tuliko ey'olunaku lwa Ashura. Ashura nga tinaba kubeerawo yavaawa. Ashura yava ku Nabbi Musa alayhi salaam ne Falaawo eyali kyewaggula eyali yeyita Katonda yagamba ana rabbukumul a'la yenze Katonda teri mulala. Kiraba. Ne yeyita biyeyita ebitiibwa bya Allah byonna byonna n'abiranga yabimalayo. So Falaawo yanyiiza nnyo Allah subhanahu wata'ala naye Allah n'abiranga yamukwatirira nnyo kuno ku nsi oboolyawo aneenenya. Allah subhanahu wata'ala n'atuka okubeera nga yagamba Musa alayhi salaam n'amugamba idhhab ila Firauna innahu tagha gende wa Falaawo ayiseewo byakola tebiriiyo naye wallahi akumanya Allah subhanahu wa ta'ala mukwata mpola yamugamba nti idhhaba ila Firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina. Musa alayhi salam ni muganda wa Haruna idhhaba ila Firauna mugende wa Falaawo innahu tagha ayiseewo mukujema naye bwemba mutuuseeyo faqula lahu qawlan layyina mwogere naye bulungi mubukakkamu. Laba Allah omuntu mujemu saba jemu nira Allah alagira bannabbi be bamutuuse waali mumwe respecti faqula lahu qawla layyina mugere naye mubukakkamu ebigambo ebirungi ebigonvu laallahu yatadhakkaru au yakhsha oboolyawo mukwogera naye mu mbeera nga mwewombeese muli bakakkamu temumuvumye ayinza okwebuulirira n'atya
nadewa Allah subhanahu wa ta'ala. Au tuigama mitu binji nyo. Tiba tupa tuogia nomu. Tiba kwa denga temokanya mundoza. Yes. Ayeto mufuma. Tugamba ate gwe, ate goli mkafiri, ate goli mnafu. Siya, wabula. Olaba Allah, asingu wabu jihamu kunsiyo na. Ya gaba mwe respect. So, abasumisa banange abakola dawa, mwena mwena. Yu aya mjete gereze. Temuli nyako bitoti ni mufuma bantu. Echwe nabi tachisomesa kwa kushirika Hamid. Mwabanga Allah ya lagida nabi, Musa, ni Harun alayhi salamu. Bogerebulu mubukakamu, ne Farao. Allahu akbar. Ateka ati amata pasigate. Yes. So yu sinku wala yachi. Sinku wala yachi salamu. Kuli nyako chituti, novumoli, echwe techiri yomu salamu. Kunuli ayato hizo. So katiemba dendiko, nti Allah subhanahu wa ta'ala atuma Musa alayhi salamu. Eri Farao, aya zinozo nazi yansumi zili Musa tushuara. Atuka kuwa jyotu wasomye ngeriji ya zari wamu, ne biwamu, tetuwa bimazebio na, kati uloku wanti ya kadeka wedeyo, kati ino kuogela tutuka kuchinyusi cha njini njini. Farao, Allah subhanahu wa ta'ala, amazoku mutu mira Musa alayhi salam, Farao atani kwa kunyoma Musa. Na mga alamnu rabbi kafina walida, sigo wali wanakana katongo wali murubili wafe, na foto kula milida, ngane mero joli ya yafe, Kulichimu chafe, wala bitha fina minu umurika. No wanga liyawa ni banga liyonanga fotu kuziza. Wafaalta faalata kandati faalata. No tukano kole biambioni. Kali biate gizange biambioni biyakola. Musa alayhi salami uluwario yali atasa nga walua balibaluwa na babili. Nga umu wa familia ye, omlala nga wa familia. Ndala nenga bayikirizo wa familia ye. Kati nga zamu tase, kati mkumuta asa. Allah yali ya muwa manji manji. Te ya gene ya msaji ya gweli. Jasi kumuko na kubu konyi. Na hafa. Kati Farao mwale. Na gama. Na watu omuntu wano. Kati sawa zino weita nabi. Weitani. Musa na mugama ndi. Kala faaltuha idhan wa ana mina dhalin. Na chiku walanga simanyi. Ilawe nalaba ngembeira. Iti ridenga nga mwagala kunzita. Fafararto minku mnange nenziruka. Nemba vira. Fawahabali rabbi hukuma. Eje nalaga nalinde Allah nampa. Nampa ishengira chachi. Chogwa nabbi. Wajaalani minal mursala. Namfula muban nabbi. Kakati. Kati wabama la utani kukubira. Kati wabama la discussion. Farao abuza Musa. Ibigambo bino. Kala Firaunu. Sebu chechi kulese. Ntia chindese. Kugamba usinze Allah. Yetauhidi. Kati. Ata Farao yali yaita dani Allah. Katonda. Na mugamba wama rabbul alamin sibu chicho otegeza ni rabbul alamin. Katonda we bitonde byonna katinga yefudde atamanyi. Musa alayhi salam nanika discussion na mugamba rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Ye Allah yatonda eguru oba mugulu omusanvu nensi. Byonna ebiri awo nga nawe mwoli. Kati Farao ne yefuula omugezigezi n'agenda mu maaso nga ayagala kubeera ng'akola ki amuchallenginga. Kyava nga enkola y'abantu nga banaatera okulemererwa okubeera nga oyinza okuba mu discussinga naye nga nakyaliko takitegeera. Kyava ayagala okuwugula Musa na naita naga abantu bonna bali awo ti alata samiuun muliono byayogera muliye byayogeza ngalinga yakalo kumuka kanya. Musa alayhi salam ti yava kumulamwa te yanyiga yagenda maso nga muwensonga namga wa rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin ila ye Allah wa mwe ye Allah wa fe neba kitawo bakitamwe bonna bakola ki. Kakati Farao walaba nga chitiride. Nga ona amuchalenji nga. Chavaga mati ina rasula kumuladhi ursila ilayu kumula majinuni. Musajyo nga baba sindi kide mularu. Agala kumuja kuwaya. Mkula kuwaya. Musa ito mularu. Ya mkula mularu. Discussion yali mpavu nyo. Kati hakinu kulaba nga. Musa tafa kumulamu ya sigaramu wa points. Ezo kusinza Allah. Chavanyiga. Nagamba la initakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjid. Sebo nkulagula. Kono damu nochogera nteriyo katonda atalinze.
ngenda kusiba mukomera lyange mm. so kitegeza nti amakomera gavadda mm. era abantu abayinanga amanyi ge bakozesanga mm. okukakanya abaki gwala abanti amuvudde ko kumulamwa mm. Musa alayhi salamu teyatia kumuteeka mukomera wabula yasigala ali kumulamwa Farao kyava yagala awugule abantu n'abuuza Musa awalau jiituka bishaiin mubin qala fati Musa yamugamba nti nina obubonero obulaga nti Allah jali Musa Farao n'agamba nti fati bihi in kunta minas sadiqin obo bulinanga obulaga nti Allah jali mukole ki busulewo fa alqa aswa yaino mukogwe nasulawo nakusulawo omugwa kujukira nti Musa twaha bwamalo kubiranga nga ali ku lusozi Sinai mm. Allah yamubuuza nti wama tilka biyaminika ya Musa Musa kicho ina mu mukono gwo gwatyo mm. Musa namugamba hiya aswaya ai Allah guno mugo gwange ngukozesa mu bintu bingi gunyamba okulunda ebisolo byange ngwesigama ko nga nkoye gunyamba mu kutambula nebirala bingi nyo wali yafiha ma'arib ukhra kati Allah namugamba ati kale omugo gwenyini gwo ina gusule nagusula nigufuka sesota namgada moku kwate nakwata kusesota nigufuka omuko namgati akukabonera ugenda nake wa farao kubonera byajja nabo bwatuka nakasuka omuggo nga farao aluuza byakusaga agino kulaba nga sesota eliyakula ne eligwayo nga liri maso ga farao bwalekana nga sesota ligenda ku farao Musa najja nakwata kumusota omunene nikufuka omuko. Farao nagamba ha, kitegeza bintu biri mweddogo. Nagamba ha, faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Tutekewo lunaku. Nkunganya abalogo bange. Falana atiyannaka bisihrin mithlihi. Nange nakuleta abalogo abalinga gwe. Ne tutekewo lunaku. Ne tujja kukola ki? Okusinkana. Musa nagamba عليه السلام قال موعدكم يوم الزينه نغات انت زينب لنكو ولسانا لنكو اولوي ميكولو جامو كاتينغول نكو روايدي يلا بالو نول نكو بكونغانا وان يحشر الناس ضحى افانت بكونغانينغ انجوبا يا كفايو انسيو نغويو انت مكيساو كاتينغي نامبولي فتولى فرعون فجمع كيده ثم اتى فراو ناكولو كوغو ناكونغانيه جيدي ناكونغانيه ابالوغو بونا بنسيونا قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا امرهم بينهم واسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم ويذهبا بطريقتكم المثلى فراو بيغامبي بيجي غاتان سكولي لا اي ابا اي ابانت باباكو غانا كولو كولنا كولو وايدي غاني فراو علي ولي ني نابانت باباتونو تونو ابالي ومكيريزام غا فراو اي نجد الياماني اجيري علي وكولو بيبالي ابالوغو نابغامتو مساجون Noli muganda we bagala kuba fulmia munsi ya mwe musalama gezi mulabenga mumu wangu la kuba musajja oli mulogo nnyo batani kwa boche bakola nga bakasuka obugwa bwabwe nga bakola ki nga bemola babuka gabo manyi abalogo babira bakanga kanga atifajitu etwino watu abadde mukuzika ku lwokutaano wafe ya bomba kumpinasi mjumu sajia mkolo ya fude ya da kulile chikawa chendiga ndoza niwage natutuna kuzika haji ya bada kulile chikawa chendiga tukena kusaka amudila mbigiribi na tu hati dese kablo hamid bazi timu nga bajaba ni kana ni bagwa ni baguida mwesibie mbugu mwesibie mbugu na sibira abana kuchazaliwa namuro kole byawe nga fena tuli yawe kubaye abade program fetu wageze kuzika buzisi ngali kulaga nti ndi bayine bintu ndi bakanga je babuka kukaba kola kibesi bintu so kakati
isaba Allah sasire haji muntu anaji yagenze kati nabalogo bwanti embera ya yekanga onakute mingi ne mimwesatu nakoze ekyo nakoze ah kati bubakole ebyabwe bakasuka gwa ne bufuka mu busota sota bufuka mu busota sota kubanga Farao yali amaze okubabulira nti omusajja oyo method gyakozesa yadogo ya misota namwe kyo muinokola nibajja n'obuntu bwawe ne bukasukawo ne bufuuka obusatuza ne bwekalaka asaawo ne buyimusanga emitwe gyabwo Musa nabagamba mumaze Allah namugamba nti wa alqi ma fi yaminika Musa totya kasuka kyoyina mu mukono gwo ogwa ddyo talqaf ma sanau innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata bwakasuka omugo gwe wansi ne gufuuka musesota eddene nekutandika okumira obusotasota buno bwonna obwabalogo bonna ne busanyawo Farao n'atya n'abaliwo ne batya Musa alayhi ssalaam kyeyakola nga tebannaba kutya nnyo n'akwata ku kusesota ne guddawo ne gufuuka omuggo nga n'abalogo bonna bonna batidde kye baakola fa ulqiya saharatu sujjada ne bavuunama buvuunami kutaka nibogere ebigambo bino qalu amanna bi rabbi haruna wa musa fetukiriza sebo tukiriza tukuvudde ko Farao fetugeze nono aina katonda omutuufu tukiriza katonda wa musa ne haruna Farao nanyiga nagamba amantum lahu qabla an aana lakum mumukirizanga sinabakubakiza mumukiriza mumutyanga timufunye permission kuvajendi kiyabakola n'abasa ku kibonerezo n'alagira kubanga batemwako omukono n'ebigere opposite omukono ogwa kono n'ekigere kya ddyo kiyabakola paka nga bamaze okukola okudda ku ddiini ye ne bagaana story mpanvu awo Musa alayhi ssalaam Allah amuleeta jjukira nti Farao aze abonyaabonya abaana ba Isirayiri okumala ebbanga Allah atuse okubeera nga time etuuka abanunule Musa olwakadde Musa alayhi ssalaam agamba abaana ba Isirayiri waqala Musa liqaumihi istaiinu billahi yabagamba nange mwekwate ku Allah wasbiru mugumiikirize inna al arda lillah amaanyi ga Allah ine ensi gyetulimu yaani ya Allah yurithuha man yasha agisikiza yenna gw'abayagadde niwankubadde nga Farao abayisiza bubi naye Allah ayinza okumuggyawo n'abasikiza ensi eno eyo aya namba tayimu yatuuka Musa alayhi ssalaam n'alagira abaana be n'alagira abakkiriza abaaliwo abatonotono batambule ekiro bave mu nsi ya Farao bagende bewogomeka awalala Musa Farao ategeera amawulire yayina intelligence ye nti Musa batandise okutambula n'ejjerye n'abantu bwe bagenda Farao n'alagira amagye gonna gonna n'abantu bamugoberere bagende basange Musa bamutte kuba yamuswazizza yaswadde babajja bamutuukako ng'ate Musa alayhi ssalaam n'abantu bwe batuuse ku mazzi ku River Nile abantu bwe batya bagamba inna la mudrakun oye Musa alayhi ssalaam Farao yagenda tusanga atutte nabagamba qala kalla tekisoboka inna ma'iya rabbi sayahdin Allah aliwo munange ajja kuntaasa Allah namulagira anidhrib bi aswak omugo gwoyina mu migaso gye gwina okukola kuba kuki ku nyanja loza omukadde wange dokita nja kusabeera kubanga twagala nnyo okumanya ensonga okusinga okupapirira kikutule kati kasana olwenca nalo buli mwero okusiiba olirasiiba leero n'olwenca tusiiba ne leero luba n'olwenca nkusabeera insha allah enca tutandikirawo wenyini topika eri tujja gikima naye tusooka tumalirize Musa oyo ashuure eno nkulu nnyo akadde ke katukutte Haji Muwanga Isaka Kizito
akutupidde akwagala nnyo agambi kulane singa osomera ddala eki n'olwawo kumbi n'otusomeramu netukwongera akadde n'osoma ku kulane mbasoma okusinzira ku topiki barakallah abatuuliza abalungi oyo abadde mukadde waffe dr Sheikh Hafidhu Muhammad Haruna Bukenya Director of Obai Schools omumemuli wali ewebajja awamu ne bombo ngatuulira shule eno yapawa biidhinillah musabye era nkya inshallah kutujja okutandikira paka ne betunaga nti ne wiiki ne betugamba nga tujiwadde na wiiki tebaliwo buzibu bwonna bwonna tujja kuddayo tunone inshallah tebaliwo buzibu bwonna n'olwekyo tumwebaza tusaba Allah mutukuumire ate tubeerenga n'enkya era tumufuta nitwebazaamu akensuso superstar nasale primary school essomo lya dene boarding liva ku nasale paka ku P7 weri wayonji wakazimba environment yesani domana okuwangaliramu essomo lisangwa seta mukono kilomita 16 ngova Kampala jinja iwe oba akasa maso hotel ye superstar nasale and primary school abateeka mu sende saba Allah batukuumire essomo lya perio Allah aliwe abaana abalungi nga n'omutindo ogwo gwe bazze bakuuma abaana okubanga bayita bulungi bakola bulungi secular education ate n'eddiini mungu abakuumire ekyengeri ekyo kamwongera essimu eri 0704 97 71 78 ate nga bwebanga oyagadde okugula ebizimbisibwa ebirungi ennyo ebiri ku mulembe ennyo ennyo ansa H Family Hardware ye ansa yokka kale bano basangibwa okuba erigenda headquarters za district wali opposite ne Masjidi Nur we wali ebitundibwa ebya bbeeyi layisiro ngaate ebyo birungi ddala ebya plumbing bakusuubiza sementi mu bika byonna bakumutuusiza ku site singa obututemu gye emisumaali tanka amabaati nanjabukika emisumaali mifaliso ate nga bakukkiriza okuggulawo nabaakawunti otekeko sente mpolampola mpaka lwonootuukiriza ekirooto kyo essimu eri 0789 85 4 0 5 3 4 5 0 7 0 0 3 4 5 4 Matenga Mumtaz Junior School banange banonno basangibwa wano Matuga bakutegeza management ya Mumtaz Junior School Matuga wa Mone Soft Hearts Foundation baita abantu bakatonda mwenna okubawo nga bagulawo omuzikiti gwabe Masjid Mahmud Mudde munabuyenga banange bamugudde mu muzikiti Allah msasire bamudde family Matuga ku lwokutaano nga abiri mu mukaaga ogwo musamba 2024 kusomero lya Mumtaz emikolo gitandika kusawa nyaa ezokumacha n'okuvuganya mu kusoma Qur'ani wamu na